Yes, mbaniriza akadde kano. Mwasibye mutya mwenna aba followinga Fahad TV? Ne mbeebaza ne mbagamba nti mwakola kyamaanyi okubanga mwasubscribinga. Kitalo, bambi afumitiddwa ebiso, afiidde owa mobile money. Abazigu bamuzinzeeko ne bamufumita ebiso ng'agaanidde akasawo k'essente. Agenda kumpi kutuusako maaso awo. So nga ate ne Farida Nakazibwe ali lubuto lulala, mbiina maaso awo, era nga mutabani we agenda kuba amuzzaako, mbiina maaso awo. Mbatumiddeko abali mu ggwanga erya Qatar, Saudi Arabia, abali mu ggwanga lyattu Uganda, ne mbeebaza ne mbagamba nti kyemwakola kyamaanyi kubanga mwasubscribinga ate ne munyiga n'ekkade. Stay on YouTube platform, ojja kuwafuna ebisinga ate ebyakabi eby'ettabu. Bagamba nti Nakiwolo Sophia, ababbi ba mobile money bamufumisa ebiso n'afiirawo ku Nassaloli. Kigambibwa Sophia bamusabye akasawo mubadde ssente n'akalemera ne bamufumita ekyambe mu lubuto. Ono bamusse oluvannyuma ne bakubuliita n'ensimbi ezabadde mu kasawo. Bane, waliwo emirimu egisinga nga gyakubeerako risk. Bannaye, omulimu gwa mobile money si mwangu. Omulimu gw'okubeera mobile money, okubeera wa mobile money si mwangu, kuba mobile money attendant oba batyo bakiyita okola, kubanga okola mobile money si kyangu bannange, si kyangu kubanga oba ku risk nnyo. Era nze bambi neewuunya abantu abagukolamu, ate n'osanga oli ng'aggaddewo ssaawa 4 ez'ekiro, n'ogamba, "Yi, ono yeesiga ki ssaawa 4 ez'ekiro oli ng'akyakola mobile money?" Oba olina kubanga onnyuka mangu, kuba akasente kagaanye, manya nti olubadde lufu nnyo koogende. Kubanga bagenda kusanga balowooza nti ensimbi olina mpitirivu mu kasawo, naye nga oba oluusi olunaku lukusaze n'okukusala ng'oluusi tolinamu wadde olwataano, olunaku telutambudde. Naye jjukira, abazigu bo bwe bakusanga ne bakusinkana, baba balowooza nti oba ova kukola musimbi. Ensawo nebeera nkalu, n'ogezaako okubanga munnange ogigandira, nga oluusi mulimu ebintu bibiri, balowooza nti mulimu ensimbi, ekivaamu nga bakuta, bayinza n'okukuta ne bakumita ekiso nga temubaddemu wadde kantu, wadde nti oba mubaddemu wadde olwataano pe. Kakati munnange, bw'atyo Nakiwolo Sofiya bw'atyo bamusse. Munnange, bitalo nnyo ku side eyo, bitalo nnyo, bitalo nnyo, bitalo nnyo nnyini ddala. Bagita Fahad TV egyo. Munnange, byantiisa ku side eyo. Abazigu bazemu kubanga balumba aba mobile money, era aba mobile money bonna bonna ng'oli eyo ng'okola mulimu gwabwe mobile money, weegendereze. Abasinga mulina okuba nga munnyuka bukyali ssaawa 1 bakale 2, beera ng'onnyuse, nnyuka ogende. Bannange, eri abannyuka late, nze wali mobile money zintera okulaba ng'oli aggalawo ssaawa 5, n'ogamba, "Ono ali ku ki? Ssaawa 5 oba okyakola ki? Oba okyakola ki? Ggalawo, manye nti olugozi ekirugaanyi z'ofunyeyo z'oba ofunayo, olinde olw'enkya." Manye ebiseera ebisinga mu bizinesi si buli nnaku nti oba ogenda kukola. Munnange, ate bizinesi zonna zonna ennaku zimanyi okwesiba. Si buli lunaku tuba lulina kutambulira bulungi. Ennaku zimanyi okwesiba. Olwaleero bwe lugaana, gezaako olw'enkya. Tomanyi oba luyinza okugaana ate olwenkya ne lutambula bulungi, ne lukumisaamu olwo, ne lukubisaamu olweggulo emirundi ng'esatu oba ng'etaano. Manya nti lukoze kirugaanye. Bw'atyo mwana muwala Sofiya bw'atyo gwe basajja bamuse. Mwana muwala gw'olengera ku screen yo bamuse lwa nsimbi. Bambi, yadde akola mobile money, yabadde annyuse, yabadde annyuka ku Nasser Road, ate wali abayaayaawo, wali abayaaya. Ekyewuunyisa ate munanga ku Nasser Road poliisi emanyi n'okukwatiramu kugamba abatalina buzibu bwonna bwonna. Munnange, awo ku Nasser Road esobola okubasanga mutambula byammwe nebakwata nebatwala, kyokka ate abanyakula ensawo n'ababba abantu ate nebaleka. Munange, bitabula biri vice versa. Ebintu bya Uganda biconfusinga mwana. Wali ababbi awo ku Nasser Road, awo wali ababbi, kyokka poliisi ate ekwatamu batali babbi, ate ababbi nebaleka, newebuuza oba baliko kikyamu ki? Kaakati no munange, bwatyo Sofiya bwatyo bwe bamusse. Bitalo nnyo ku side. Abali mu ggwanga erya Canada mbatumiddeko, Iraq, Saudi Arabia, Oman, nembeebaza ne bagamba nti bambi mukola kyamaanyi. Kitalo nnyo bambi ekya Sofiya, abisajja byamufumisa ebiso ne bimutta. Eyo nga nvudde nga nzikosa side zino. Nakazibwe, Nakazibwe agamba nti obubonero bwonna bulaga nti omwana w'obulenzi atuuse okuzzibwako. Anasita okuba nga akola shopping, temulina okuba nga mukola kumuyozaayoza okuba nti nno yasobodde okuba nga munnange afuna olubuto olulala. Kimulina okuba nga muwandiika mu comment section ekiri ku social media and ey'omukutu ogwa Twitter, ekiri mu comment kikambwe. Balasidde okuba nga bamuyozaayoza, abasinga bamwagaliza kuzaala kaana kawala. Bagamba nti Nakazibwe, engeri gye wafunye olubuto olulala, leero zaala kaana kawala, zaala kaana kawala, zaala kasukaali. Jjukira Nakazibwe abaana ab'obuwala abadde n'abangi, abadde n'abangi oba ndowooza n'ab'obulenzi abadde amwetaaga, abadde amwetaaga. Kaakati nno bw'aba nga yamufunye Maktoum, yamutumye Maktoum, Maktoum linnya lya Kisungu baaba, erinnya lya Kingere Maktoum, Maktoum. Akati nno munnange wano bwe tuli bamuyita Nakazibwe, era okuba nga akola shopping ey'omwana olw'ensonga nti ali lubuto, ali lubuto. Abasinga munnange balasidde okuba nga bagusala omugambo nga bagamba nti Nakazibwe ali lubuto, naye ekyebuuzibwa ali lubuto kubanga ye statement gy'akoze yagambye nti obubonero bwonna bulaga nti omwana ow'obulenzi atuuse okuzzibwako. Yagambye nti obubonero bwonna bundaga nti omwana ow'obulenzi atuuse okuzzibwako. Ye statement gye yakoze ku social media handle ye, wabula abasinga bagambye ogambye eki? Ekiki ky'ogambye ekiki? Baamugambye ekiki ky'ogambye, ogambye eki? Oli lubuto, tukwagaliza kaana ka buwala. Naye nga manyi badde addamu n'azaalayo ak'obulenzi, nga kuba kale omwana yenna Katonda gw'akuwadde aba mwana, naye badde amuyamba n'azaalayo era ak'obulenzi, n'abeera nga ng'abalansinga bintu bya kubalansinga lyato, balance the boat, kubalansinga minzaani. Emizaani eba nga teyeekubidde sayidi nnene, kubanga ti abaana ne Brila muwala we, oyo naye muwala. Manyi Nakazibwe yafuuka mwana we, yafuuka mwana we era amubala nga mwana we, era yakikkaatiriza n'agamba nti oyo omwana yafuuka wuwe, yafuuka we, era ne waka bamumanyi nga muto waabwe abakulu, era yabagamba mumuyise nga muto wammwe, muto wammwe gwe nazaala, mumuyise nga muto wammwe nga nammwe mweyisa nga abooluganda nti nze nabazaala. Nakazibwe yakyekkaatiriza n'agamba nti omwana yajja kubeera wuwe mpaka mpaka, era ajja kubeera nnyina mpaka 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 lubeera, teri kigenda kukyuka. Ne bw'anaaba azadde abaana benkana batya, oyo naye ajja kubeera ku lisiti ey'abo abaana be. Bagita Fad TV gye mbeebaza Canada, Toronto, Saudi Arabia mu kibuga Riyadh, mbagamba nti kye mwakola kyamaanyi okubanga mugifollowinga n'okubanga mugyekumira ku bagita Fad TV gye amawulire mba nago baaba each and every single day. Ky'olina okukola kikimu kyokka kyokka, gwe just following ate osubscribinga enyige ne kale ebirala obindekere. Gwe kola ekyo kyokka kyokka osubscribinga onyige kale ebirala obindekere. Nze nja kuba nkukeepinga ng'obeera updated buli lunaku, buli lunaku. Gwe kola ekyo kyokka kyokka ebirala obindekere. Ensonga za Nakazibwe akiraga nga ali lubuto, era era musuubire ka baby akalala okuva na kaakati, suubire ka baby akalala okuva na kaakati. Munnange byebyo ebimu ku ebitambula atambula. Following KBTV UG, KRTV Uganda now, Fad TV UG, ate waliwo ne Fad Ugens Aromatic etegese ng'ennaku z'omwezi 18, 19 n'abiri wali ku Labonita ne bakayimbya drama kitaazitemusibwa, bagenda kuba beezannya live on stage, wali omuzannyo omukambwe bakayimbya ne Aromatic Entertainment. Nkugamba nti baaba tosobola kugenda kubanga gugenda kuba mululu muliro mululu fire. Fad TV UG mbagala nnyo.